bannabyanjigiza bakulembezesa ako n'abalika abayizi ku ssomo lya Eden College beetabye ku kyeggulo ekigendeddwamu okujaguza emyaka 2 gy'ebyenjigiriza mu ssomero lino wamu n'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekizimbe gaggadde eky'essomero lino. Abalika abayizi ku ssomero lino bawadde obujulirwa olw'ebibaganyuma mu ssomero lino era nga nabo bawadde obweyamu okukwasizaako mu kulitumbula. Twetwala okulaba nga ffe bannannyini mufu ffe nga ba old students tugenda giteekako 100 bags of cement. Ssempa akigozesa jja lya Beene ngu naliko omubaka paalamenti wa munisipaali y'e Makindye Ssaabagabo era nga ye mutandisi w'essomo lino alaze enteekateeka namutayiko y'okutumbula ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Wakiso. Naye ekyo tusinga okwetaaga kati kwe kufuna ekizimbe kimu nga byonna mwe bikwera mwe muli administration kye twagala tusobole okutereeza abalala wonna tuzzeewo obutonde bw'ensi abaana basobole okweyagala tukole ne recreation grounds ezimala. Up to completion this project is estimated to cost to the tune of 6.9 billion. beﬁtting Naluyimango ne mbaka omukyawa disitulikiti y'e Wakiso era nga yabadde omugenyi omukulu akiikidde amyuka omukubiriza paalamenti Thomas Taibwa asimye essajja lya Beene olw'enteekateeka ez'okutumbula ebyenjigiriza mu disitulikiti eno. Tulina ba investors batini mu Uganda naye twebaza omwami ono olw'obumalirivu obwakola. Kye bayita education, it's a service. You know, wherever I think about a service, it's something not everyone can go for. But on a special note, everyone in the education sector, we salute you. Mungire muna akalaatidde bannansi okulaba nga bayambako mu kuzza abayizi mu masomero naddala abo abaagavaamu olw'ebisaalo okubalemerera. Era twakyogerako ne mu ntandikwa nga twogera ku kusoomooza kusoomoozebwa abaana kwe bayiseemu naddala abaana abawala bambi mu nsonga za pandemic yagwawo eya COVID nti abaana bangi baafuna obuzibu okubeera nga naddala abaana abawala bambi abamu baafuna embuto ne batasobola kufuna chance eddayo ku ki masomero. Naye mu ngeri enkyawulo twebaza abantu nga bano abali mu Eden College, twebaza abantu bonna mu Uganda eno abasazeewo bateeka kasente kaabwe mu byakusoma. Bw'otunuulira leero omwana wa Uganda ng'abaana bangi nakati bakyanoonya engeri gye baba basoma, tugamba nti wakyaliwo omulimu gwe tulina okukola. Era kyenva nkubiriza gavumenti mu kiseera kino ebenga esala amagezi gonna agasoboka eteeke sente mu byokusoma. Sadati Lubega yabadde okula Delta TV amasukkulumu.